Yes Faadi TV ujimbaniriza akadde kano mwasibye mutya muli mutya mungera okubanga mu following updates wano mba nazo kosana mawuli agaba ga trending go just making sure ngo subscribing onyige kale liking ka video kano kampere like ye ka boosting ani kambako kubanga ka trending bwatyo Faridah Nakazibwe amusala kale bamita Fadi abali ogera bati abanaya abayaye be abana beyogeza basire queen Faridah Nakazibwe amananga bali nakofaminga nagamba kati ekisemberedde anakuzamu eza mukolo Nakazibwe ngero kubanga alaga nti agenda kuba kola omukolo essaawa yonna kujja kuba soka na kwanjula 224 224 Nakazibwe ne bwenda muyita nabatanzi nno Nakazibwe abadde nakofaminga nakaba naye engoye ze munda banyambala zino temulowooza nti just ndi mukukubya bifaananyi ndi mukwetegekera mikolo mumulinde bulinzi nnaku za mwezi abaserebu bane baagala okuteekawo usudi bano baserebu bwe mulaba bangi nnyo abaasuubiza okukola emikolo omwaka guno ogwa 2024 naye omwaka guweddeko omwaka gutambudde guweddeko Nakazibwe y'omu kwabo Nakazibwe kuva mu January obanga 15 mpaka kakati azze gatugamba omukolo kati abadde nagamba naye temulowooza nti zino engoye nti ndi mukuzegezaamu ndi mukola lihaso mikolo netegekera mikolo gyange netegekera kwanjula kuba tewali amanyi mwami wange ekyamazima tewali amanyi mwami wa Nakazibwe kuyafuna mupya teri yamumanyi bamusibako abasajja bangi bamusibako muhoozi bamusibako Kifule Lutaaya bamusibako abasajja bangi n'agamba tewali amanyi kyobola njagala tukole emikolo mubalage officially sagala kumutimba butimbi Nagalaale tagala kutimba mwami we Nagalaale agamba nja muba kuba maaso ku mukolo mukiwunya mugambe yono mukiwunye Nakazibwe amuga baita Faridah Nakazibwe bamba mita Fadi ku social media so abasire kweni bali sako ne bamita Fadi ye Faridah Nakazibwe 224 botwa mutandika ange nakoze mwezi ali 13 January Nakazibwe y'omu kwa abakola ki abaana omusinga abalangi ate bagenda ko bakola emikolo mwaka guno gwa 2024 naye mwaka guweddeko tusigazaako emyezi ebiri gyokka giko gwe 10 kuno gumpi guweddeko nagwo tusigaza kumpi omwezi gumu ekinyawo ekyo tunakwata kugwa 11 ni Nakazibwe agamba mikolo kiko omwaka gutambudde Nakazibwe mukola agenda gikola mwezi December November kubanga alaga nti ali muri haso basebo banyi abasuubiza emikolo ni mikolo gyagaana emikolo tegikoleka nayo gyetaaga kwevaamu kuteekamu ensimbi ekitwatu nga wano ne Rwema tannakola mbaga Rwema yali asazeewo gikola omwaka guno ogwa 2024 mangu nga tutandikawo omwezi gwali gwa April abakuba gundi yamulimisa bano abagaga bano bakirumira bamusipiza okumuteekamu ensimbi bakole ki bamuyambeko okubanga akokola ate Rwema n'akola ki n'atapeesi n'akakkanya mu speed gye yali akozesa ne 2023 era nabyo tebyatambula bulungi era baamulemesa 2024 nabo naaweddeko kumpi tebagukoze omukolo mpozi nga banaakola mu November Nakazibwe naye y'omu ku abakola ki abeesowoddeyo ng'alaga nti ali muri haso Nakazibwe ono sisobya tomanya bwe mutabane plani naye nga ye Nakazibwe kuva 2024 kuva 2022 2022 mpaka nakakati byagaana 2023 ebigaana nagamba 2024 bwe lyatandika Yesu leo nakola ki n'alangirira sinali mmanyi nga mwezi gwali mwezi gwa mpaso gwali gwa January we yalangirira nti nga mwezi gwa March mukolo jija kuba kikoze ki jja kuba kikolebwa Maama tuli mwezi gwa kumeka kati tuli mu October aweddeko kumpi kubanga agwako wiiki ejja nga mmanyi ya omukazi ali serious uno guweddeko nagwo ogwa October tugenda mu November basebu bangi nisijja gamba Nakazibwe yekka bangi bonna bannampijja bannabatanzi bonna basebo be bamukola bakola ki abeesobola ne bakola ki ne boogera ku nsonga zino
abamu eri abatuukiriza ebyabe kubanga Shiba yasuubiza okola ki okuzaala akaana era bwe yali lubuto. Shiba ye byabituukiriza kubanga kabebi agenda kazaala olubuto lwalina lwa bebi agenda kuzaala. Ne bano abala abasinga tebatuukiriza bye bakola ki bye baasuubiza. Nenga Nakazibwe yakyawaga agamba temufaayo nze emikolo ngenda kugikola. Noziri aso ze ndi mukola asiba ate bifualanyi ku social media nga yeesaze engoye. Amagamba mbu akubira kampuni Bulango. Nakazibwe yabyewakana agamba temukifaako ennyo ekyo. Muyinza okulowooza nti nkubira kampuni Bulango naye ate temumanyi oba kampuni eyo yegenda okukola kigenda okuba nga enkolera engoye zino ez'oku mikolo. Nyinza okuba nga ngikubira Obulango naye ate era tekigigaana kukola ki tekigigaana kunkolera ngoye za mukolo oba tekigigaana kukola ki kungusa ngoye ez'okukozesa ku mikolo gyange gingenda okuba nkola ki gingenda okuba nga nkola mwaka guno ogwa 2024. Bali mugire okubanga munfollow nga temusubscribinge munyige ku kade manamawulire agaba gatambula okukwetera eggwanga Uganda. Kugamba nti comment section bweri awo oba kabuntita mu ka comment section ate osigale nga ogifollow nga bali Saudi Arabia ali mu ggwanga erya Jordan, bagamba nti muli bakabi nnyo Kuwait, Germany, Spain, Budaaki abali Budaaki mu ggwanga erya Netherlands. Bagamba nti stay on YouTube platform ojja kubafuna ebisinga ate ebyakabi. Manyiyo bannayuganda bali Budaaki mu Netherlands abamu bagenda kuyiga bya bulimi. Bagamba Netherlands eyo nti basomesa nnyo ebintu by'okulima Budaaki. Abannayuganda basinga gye bali bangi nnyo. Batera okunfollowinga no ku Faridah TV egira comments nziraba munfollowinga. Bali nnyo okuba nga mugyekomerako n'okuba nga mugifollowinga. Abali Saudi mbagala nnyo mwenna bannange bankuba kye yabagyekomerako. Yo Nakazibwe abamu gwe bayita Fari agamba engoye temulowooza nti nseegeza bwegezi no kampuni egenda okunkolera engoye z'emikolo. Mujja kulowooza nti Nakazibwe ali mu kuba Bulango bwago nsimanga bwa Lady Moli n'ibiki. Agamba Lady Moli niyinza okuba nga mukubira akalango naye ate ajja okunkolera engoye z'emikolo tekimugaana zikola. Tekiŋŋaana kwegeza mwezi ngenda kukola ki ngenda kwesala mukolo. Nakazibwe taggwaayo atimbayo bufaananyi bunaye nga abasinga bakola ki bamugamba Fadi oli mu kutulimba oli mutulabisa. Agamba asiri mu kubalabisa ndi mu kubagamba bya ddala ebiri serious ebya reality. Agamba nti emikolo e Masaka gigenda kuba girima essaawa yonna yonna. Tuyinza tulabe mwaka guno ogwa 2024 Nakazibwe anaakola emikolo nga bw'asuubiza kubanga nze ndaba guweddeko bangi nnyo abaasuubiza biganye. Omuntu yekka yakakola omukolo ezabadde Eddy Kenzo ate kwabadde kola ki ate yabadde na introduction naye nga nagwo gwabadde mukola omutonotono kale kwabadde kukyala ja Eddy Kenzo kwe yakoze yekka yali yakakola okukyala naye abasigadde bonna bagamba kwanjula biki mbaye bulungi.